Ngabiri mumunano mwezo guo kusatomua kaguno, polisi ya kuata beka la kasi kumini price mkampala. Abali balago butaribu mativu kuba minister vega vila mabati agaisi woku ya mbaba mkuselebe kala moja. Oluvanyuma lwa bano okumibwa okweyimirirwa ku kkooti ya Buganda Road olunaku olw'eggulo, bano bavuddeyo okuvumirirwa ebikolwa ebifutya nk'amateeka nga beekwasa obusango omutali nsa. Wenkanya ke kabonero akasingayo okuba akanene akalaga obugunjufu owa society yonna. Ensonga lwaki ffe tusazeewo nti olw'ekigendererwa ekyo tetujja kusirika, tujjanga kujja gye muli twogere ne bwe tunaabanga tweyogeza ffekka. Tuli bennyamivu nnyo kunsonga yaba activists bannaffe abavaayo misana nga n'obukuba butonnyerera ne bakuba enduulu nti eggwanga lirimu ababbi ababba amabaati g'abakalamojja ng'ababbi abo bakulembeddwamu omukyala ayettanira ennyo ekizigo gwe bayita Anita Monk, speaker wa parliament. Baactivists bano ne bagamba nti abantu bano basibibwe bunnambiro, abantu bano balekulire ne offices zaabwe. Munaifu DC Robert Mayanja nokuddeyo kkooti n'abalamuzi abakulembeddemu okulemesa bannayuganda abakwatibwa mu butaliimu okuteebwa nga beesigama ku busongo obutaliimu. Buza bw'aba nga talina competence kujjayo ezo basics, naffe tubuuza mulamuzi wa kikaakyo olwo bamusomeseza wati tutwalayo abaana baffe. Abantu bakoze obusibe ennaku 3. Ababaddeko makomera obo busibe babuyita bwa santiri. Tebulina makubu. Because kkooti bw'emala n'ekizuula nti toyina musango teri akuliyirira. Bano bagamba nti enkola y'obugunjufu mu mateeka eweddewo oluvannyuma lw'ababba amabaati okusigala ku mirimu gyabwe nga bayinaayina. Era babasabye nti bwe babanga bakyayina ensana okuswala ku mitima basanye beewummuze bokka ku mirimu. Ekikolwa ky'omukuumi wa minisita Sabito Otimo yamamiridde mukama we minisita Engola Kyawusa Amasasi akiyise ekikolwa eky'okwesaddaako olw'eddembe ly'abasigadde n'obutali bumativu abantu bwe bayitamu mu ggwanga lyonna. Bano bagamba nti babanja ebintu byabwe bingi bye bazze babakwata nabyo mu kwekalakaasa omuli ssanduuko eziwererako ddala na mu 2 n'embizi empitirivu nga kati bali mu nteekateeka nga bayita mu bannamateeka abaabwe kuba bwe bateewa tebibaddizibwa. Polisi yatugibanje essanduuko 49 ate zino essanduuko eplus weegula naffe we tugula banga wankwata nga ndi suspect nunkwatirako bino byonna nti bizibiti kkooti bw'emala okunnejjeereza ebyange obimpa neŋŋenda nabyo tubabanja embizi. Tubabanja t-shirt, tubabanja manila chats. Polisi tereme kwegabanya bizibiti ekyo si kikolwa kya bugunjufu. So embizi ziri ngandoza 27 tete tuzobuta babanja abaana bazo kubanga ezembizi bulidi yazo si eza bulijjo. Embizi gyotambula nayo nga tekuba kerere zo si za mu Uganda wane embizi ezo ze Botswana. Bano bayanjudde ekitereke kye bagenda okutwalira abooluganda b'omusirikale yeesama kyagaggulo oluvannyuma lw'okutta mukama we minisita Okero Engola Charles gw'abadde akuma wabula nga tekyasanguziddwa. Omunaku tawulirwa era talina kyayogera talina kyatugamba bo baafuusa abalamuzi songa ne bazeekolerako okusinziira ku mbeera bwe yadikiteeti nze. Twagala okusuubiza famire ya Sabiti ne Afande Otimo tifefe kaffe tusobola otegeera kye babadde bayitamu. Tetuli wano okubasalira musango wabula tubasuubiza nti mu kintu kino kye tutadde wano kye tutagenda babuulira lino tugenda kukisitula tukitwalire either maama wa Otimo oba mukyala we. Delta TV amasukkulumu. Bubizi buto naye ngaoziraba za njawulo zisingira ddala ziri ze bagaba mu NADS. So twagala embizi zaffe tukimanyi nti baazeeyambisa mu operation wereffe creation okuzaazaamu.